ese mudachisa wange munzuruke myanse mu myansa nziramo okugamba nti tubedde abakyala mwe n'abejjombedde mu politics tubedde bakawboy mwe n'abayewe embibiri tumedde buli muntu yenna abeera kwezo ku social media gundi platform obuze bukola politics yo tabeerera eno yetubeera nga bituzoganya mu muweereze eggwanga muli b'amaanyi nnyo ntumidde ne ku radio station and TV station obukola kye bayita propaganda kubanga budivertinga abantu hakati na baganda bange bensi byendaba abagira abawali mukumpereza ku WhatsApp nti waliwo muvubuka omugagga in fact kankyogere ngawe kiina okubeera nti waliwo omuvubuka omugagga ali South Africa mbusimanyi yavidde mu Nuupu mbusimanyi abadde mukwano gwa Bobi Wine nfa nyume kasoke mbabulike kiki kimu kyemutamanyi ku Bobi Wine we people let me tell like nyini ali mu kweyogeza wa Bobi Wine emikwano gyali gya music Kyagulanyi talina mukwano nti guli awo gwankalakkalira saawa zino nti gwe gugenda Kyagulanyi agenda kubamba alina kyabadde abantu bagenda tebalete mbawa nnyo obudde bannanga abantu bagende nze kisinga okunyiza ku bannayuganda mwenna abyagala buyasi ojaga magala just tubalabe bulabi nze kisinga okunyiza ku ndaba munnayuganda nga yeekaliisa ayise press conference mwenna munnayuganda mbona yalina ekintu kyawaayo mbuze mbavuddemu nyenze wano nze simuyinaku munnayuganda obuzibu nekyembuuza lwaki mba muva mulakulira NUP mugirekulire mu kamera bogirekulira mu mutima oba togirekulidde naye munonya abana bavubuka bekwasibemba matini ndijjo bali abo bavubuka bali abo bakola kubukedde bamaze ebbanga ddene kubukedde TV okujja sibaronyasereza ndawe ali awo bezi basajja bakulu balina n'abalongo ne programu zaabwe za Lugamba amaze emyaka egibeera n'emyaka 5 akola mu programu ya Lugamba anonyaserezi gulanda we kati abavugavuga omwoyo just akasente n'akuyisizaamu akalango nti nze ngula ebisobola kuzimbulukuka nnyo ngugambe kikimu Bobi Wine yeetaaga muntu yenna essaawa ze Bobi Wine yeetaaga abantu so boli eyo ngogamba mbogenda kunyenya weebuuze kiki otadde ku NUP ate nekyeraba ne ngamba mbu simanyi mbu twagala bidde agamba badde ba sponsor Bobi Wine talina ba sponsor nziramu Bobi Wine talina ba sponsor sigadde ba sponsor singira abagamba neebaza ba sponsor bange nti gwe noono Bobi Wine tabadde na sponsor Bobi Wine talina sponsor tebagdamu ne babalimba ne babaako omuntu akugamba nti Bobi Wine alina omuntu amusponsoring Bobi Wine talina sponsor people power bagano jikageza ntino ya amani people power CG mu baganda bange anko medimo nange nakulabi nkula musiza mugana ngoli bulungi ate kirina buzibu bena na bulidde bewayogedde ne kirina buzibu kifeeko ko tirina akuvuma kifeeko ekyo muganda agenda bugenze eri bajja kwaliriza tuli busy tugenda maaso ne programu zaffe ne bukulembeze wafu Kyagulanyi agenda maaso Uganda CG mu kyotamba wano ne wali ku nsonde ebewedde Uganda nene nnyo ate fete tagobulwa obusingo obwammwe mugenda muteetera abantu nga batano so china buzibu gende mwagire bemwagira nabale sana abanaganda banga ba NUP nti omuntu gwolumba govuma soka webuze muyimbi taina gwagenda okuinfluencinga oba mundakatema nti amanyikiddwa nti soka webuze omuntu gwolumba ani gwaje influencinga abantu bameka sitemona bero na nyonyo manyi buli muntu baleso a influencinga abantu bameka kikyagata ku Nuupu ngogambe ne mayinje ayimbye gwanga mayinje yagenda twamwirabira kaga Kyagulanyi wa amaanyi mayinje jwa kwasajja abayimbi ababadde webbanga bayimba ennyimbe zitulyowa Africa bamutonze we ayize mayinje somba muyomba muleka abantu some people have to forsake them notunofuma omuntu n'omufumira obwerere nenga govumula bina talina natafali ageza kugatta ku NUP talina kya influence ya amaanyi even if this man yagenda n'asala n'agamba bo omukyalo ono wenna ayinza okuvaayo ebyo bajja kuva kyavaayo n'avaayo n'agamba lekulide NUP ne bwagenda even we cannot even notice his silence or her silence ne bwagenda tosula kino tisinga nti gyali oba agenze abantu ngabo baganda bange we have to forsake them tubaleke bagende bakole ebintu byabo nembalembera kuzina mugambeze omuntu agenda nalekulira NUP nga agirekulira mbosirisi gwe niwe kitibwa no muntu ayita TV yakoze obulendiyo banonya hype abanonya just pozi nabagambe koze mulabi bamunda sawa nengamba yasazema akawala atambu mmonde nakuzina abadambalanda we agira bwati asitula obuzito mwaine ebintu byagala okuyisa nengamba Kyagulanyi buli omukati nabagamba kazi ngatengera ngera seginya bagamba kati Kyagulanyi cash crop yetambule Uganda bikofi byonna byagwa so yogera ku Kyagulanyi kayepo kabera kanji ateshe baje kuteeka ku kitambula nabiwulidde awo naye no kati amanyi ogajjawo galumba omusajja ngoyo omusajja wattu yeberera South Africa yukanyama yeko lisula bizito bi akola bintu bi
tabira ko chairman wa kyalo muleke na musajja agende nenga senyiga ko kanji baganda bani tuchali bachita chigula luchi kasenyiga ko kanji anange mona nsonyo wa tuli pipa yo weri wano namba tugenda tambula mpola mulekera okubeera nga buli avaayo mumuleta mu story kakati Cindy tesinda buzibu na Cindy tubangambira ku Cindy sinda buzibu na Cindy yakola ka video ke navuma omuyimbi webawo kyali kintu kya bwenkanya okumuvuma kuba siye yereta naye nze ndabagamba jona luli era njagala nnyo Museveni abasibe mwavane muyomba wano ne mugamba ABC dina muyomba nze ngamba laba nibimuloga byange eno biri mu kunte wala ne ndaba muyomba to be honest mukkiriza amazima gali nti abayimbi mwenne Uganda mwe mukyasinze okubeera abalayisi abayimbi Uganda bakyasinze okuba abalayisi kino nakibagamba basindi bonna batuuka ko sazi ne kivundo kibafubutuka bwe balete bakula bali obusungu bungi nnyo bapeeruse feesi baje yamanya gamanyo gonna gabatumbisi kaliga bino bizabibu vivampa yabakanuna musayi bosanga Cindy yakukamu nenjala kati mukambwe takula aliyewo nana byo simanyi sipaisi dana inali awaliga bine bipatsange bi South Africa bonna basoto sibalinga emimonde teba balabika bubi balabikira ddala bubi kati abayimbi banyivu boboneka mu muyimbi mu South Africa oyo musimanyi mu Nigeria mbajja kule sina abayimbi balabika bubi nyo mamazi balayisi nnyo nalabe bebe kulu yenaina ambava ko mjomse bebe kulu abafanana bubi mbava kunjawo mu Nigeria ava kwembase sayimbi bafanana bubi abayimbi balinga amazimu ana abayimbi batuli emnaku ze abayimbi Uganda bonna balinga amatako mwana balabika bubi kyala byala bipali yao mukasate amba de chikofira namula byakola ka video yawo musibanya bakujo sibanyimbo wa Omari ngai bonna bafananira ddala bubi stati bebazirete ezo muyimbi ono bebe yesoko kola post na labule gwanga omusiga ebibuzo bina ate singo kuzesa mwana zi government yansobera government enonye ebisajja sajja ebitaso babitaliko kulembera sadde tosobola kuleta muyimbi mu gwanga nga yayisewa yagero performing ga police edidawo ne mulinde amalokola show bino bina kukwata kubera ku distracting Kyagulanyi is still strong ono ino mu Nigeria this was a destruction paka ono ekigenze ne ku Twitter nabagamba omwana oyo bamusasula ne muyomba uyu mwana bamusasula college ne muyomba era ne wawe munakuba hipi kati yabeera discussing about two states no ne wawe uyu mwana yabamusasula eyo ne bade mulaba ku gundi bade bipange ne kuzita bagala ku kyogera ekifudde bafudde mu civil muzaabwe bala bachikimana ni balita ne stand ndana yabasajja abayituna mbwe bazine nyoro mufe ba sexy workers ba mero sexy workers bije ne kola press conference ibi byonna bala mu yabisoma yabuyo mwana Omari video yali azirimo za plan yaziri uyo mwana no muwala bali sibe nzira mu statement yange no mujuli uyo mwana mu sibana nyali mu sibe ne basula wa mukula wake up naba nayo kana mugwira buli kimu bagamba Kyagulanyi Kekawanyi aba bana n'oyo muyimbi basula wa mnyumba ya mukula tebabira ko mu police mu bifananye mu video bakulaganga babira mu police basula wa mukula ebinda byali bipange babigende mu Twitter banzokola mu berumba osanga abayimbi ababigudde mbabira bitegera abakazi batu basindi omusanga alinga amazi akigudde mbabira kitegira Cindy where have you been gatonda ndeka kukola zinozo izo wadde ambuno ovuma omuyimbi ne watombera kati olaba government erabisize etya etaddemu omuvubuka oyo gwe Cindy kali abagikubi batya bamaze jiko bajimezi ovuddeyo papa dawo omuvumi embwa ze mu nsi yo biki ulimba olwo omusajja agenda okubuuza family ya Bobi Wine ekubeeredde obulamu almost yo entire career na Cindy badde ku Bobi Wine oli omukoledde nezikaliya zonna zikuyambye nti ani yakusuya kuingiza mu dancehall eyakuyingiza dancehall yali Mickey Wine olimba lulwasuku dinjo olimba lulwasuku lwali gwe ne muganda wa Bobi Wine Nobia gondi ani Mickey Wine yasoko kuyimba nawe Cindy yasoko kuingiza dancehall ngoyimba kwa bakavambu group bo wabakaloli Mickey Wine yasoko kuingiza dancehall wamuyamba woshi Bobi Wine akuyambe nyindi balisema Mr. G na awaleta Mr. G yakuba olugalo mugundi ya Pademan era ba Mr. G Bobi Wine abadde omukaliya yo ngaswa nkomo dale Diwo ibide Bobi Wine obwerere kulale
Mamisa jiba janga Bobby abadde omukali ya yogo chicho muyambe mulale nali kulabye yongo teka yo mutego sindi mulale ya Bobby Wine nga sikulaba ngayo mwogera amazima gabafuula abedde meze penge mwana amazima gajja kunfuula wedde meze nalemera sinde have never seen in Bobby Wine zirali Mamisa jiba abiranga on Bobby Wine nakuvimbisa na oyimba ne kuzimusija ku opportunity by the wali wabo wala bala the next of the day man Bobby and mama unayimba mama mbile Juliana today. What is it, Juliana today? Hypocrites. The next of Mama be the more speech the Bobby Wine. The Bobby Wine is many and for as many Bobby Wine. Juliana was on Bobby Wine and Bera Mokalia. Where is it? Where are you, Juliana, at this time when Bobby Wine needs you the most? Where are you? Juliana kanyomwezi wamano zaro mana ya mala kale muteke wakaba ere kufuna babysitter. Funa yolu nako gende mulale ya Bobby Wine Juliana ulidda watude. Olo vi mwatu ulangao ne mutako tubulianga Bobby Wine wazimbe kalia ya mwe where are you today? Nze sagala mwanga ama bayimbi balinga amazimwe na mulinge mana. Mukubye mama mbile zibyo na bele bodi okuba luzungu. Bwe byo yali ayimba bintu bya luzungu zungu yagala ku Efraim Tony Blackstone. Ngajona Efraim Whitney Houston we yuga. Yogenda wenzo wera ba Whitney Houston. Tunabira na baba Whitney Houston. Nebo bwe funde Whitney Houston. Bobby yakulaga kitanga nagamba lasta. Manyi naze. Akawanyi kali mu Uganda na kuyingiza aba iva seen even nothing any of Bobby Wine zirali. All of you are total sell out. Toda mukunga. Nzaho muna bayimbira na bala bazisagala bayimbi nako muyimbi nangu liye sikwagala. Njagala muyimbi omba muita Velovis Vampin. Yo muganda nange from day one. Sikyagala ddala bayimbi mbulamu mwange. Mwine obona nyo muyimbi olaba video ne gwendo lenyoke mmana. Reseto bonyo oli muyimbi olaba video eno tobera mu struggle gendo lenyoke mmana. Every musician watching this video sino sichidamu yasikira kuchidamu ngolabe video agendo kakatabigo kalabi nenga Bobby Wine ali ato batobera gwe mazi wabera we sasa gendo jano jayo mutano oyomba gendo lenyoke mmana. Mbitibwa penge zemugenda kunkola ki. All this Juliana zimogedde mbabwadde kola I've never seen you here. Mulirida wazala do mwana manyi naze mukama wa amani nefuna yakadde just Bobby Wine omuddize omuzigo omulinda kufate mu jemu speaking about some way ko kukola bigu. This is where Bobby Wine needs the support from musicians. Mulirida watude sindi omusajja ovumye wabwerere omuyise idiot olirida wagwe bakuwa show ne Mr. G na linkula beko kweba kubobera Bobby Wine wali nye kigere nokuba ku show mumanyira wana abasajja kati gwe bakulabisa mu stand yali je bazanya boleso obuzebwa mu nate Museveni abamanyi ndi abasiga kumwe mulidde senteze ne mulabisa temwagala kukula goswira Big Eye so nyachalinzo kola ku Bobby Wine Museveni bino nabiraba sende mbwa nyazi anti Big Eye eyimana nyachalinzo kola ku Bobby Wine hata byedanga gasiya taiso na kubwira gasofu mwesiga nabatabanibe doni zire ya muvuga speed oli mazi mukombi wamana taina chainza kukola Museveni byo nabi mayiba mu wagundi bayogula fe yo muntu ngagenda okukozesa kali ya Big Eye bona bakingi mayiba bamanyi nti kingi mayiba yabera wakasira nga abira Germany eno yene kingi mayiba kabigira linga ko simati muchira nga musasula sende Germany bino bena Museveni babi muwandika nti omukombi wa mana uyo mukazi yamuyimiza bamuitanga sheri uyo Museveni byo nabi mayiba babi muwandika nti agenda okukozesa omuntu ngakimanyi no you just say no life ate ko de ndera mutwali kenda kuchira chiruzo kenchi bajukize mwe na ole bitu byamde mpuli yawo mpasi ne chira bajukize Bobby Wine wali waga mtu mwita katonda Bobby Wine katonda wo kunsi wano Uganda kwetu lwe katonda twina katonda babidi avuga obudde nabuzi byagenda kujja ko Museveni amuzimbi amabina uya mulwaze wayirindi matako nena bodo bawona we badadasha bakabe noka uyagenda omujja kuti tumuze wachitula ngabi walata uyagenda kusizibula Museveni tuyende katonda wo kunsi yagenda okudda mufuga Bobby yes katonda Bobby bulo bawo ndi Bobby Wine mutu baba katonda beni Bobby Wine katonda tetusobia nzira mu Bobby Wine katonda tetusobia nti Bobby Wine tumulaba katonda yes katonda Bobby Wine tumulaba katonda tetusobia wona Museveni ababa mbuli anti abakombi bamana tebayina sente bagala kukola bagala bakazi bakulu kuba wa sente kati obiko ngotizo kugamba ndo Museveni ina failo ya maiko nti bagala omukazi omukadda ina kokolo gwe bayita sheri ngabona ndo mwiba mugwesaga kugabya gamba nti kuba chifocho kingi maiko yangu bintu bya Museveni ababi manyi nti webake kumuwala akaza ina kokolo gwe ngo kuzira omukazi akolola bibi ndo Museveni ababi ndabanti wazija kumukazi omukadde okuba ina wakabala wali ekabala gana omuzina nga akolola nakololera matu nenga ngofa sebo kumala bile ndo Museveni abira banamanya nti kavubuka God siba amanasi ne oli mutemu kati amayite mumwagala kubikola bimujja mukola jaba laba failo zo nazirira wezi
Nti timing omukazi nga ava Dubai yekoledde mu sente ze bamita doni zero omugole omukombe mmana n'omubuzabuza omuzaddemu omwana nti omwana doni zero amukujjako kati ebiro byonna gundi fayira agenda Museveni babimubulira byonna balamu musagane oyo mwana balamu oyo balamu agenda okutwala ewa Museveni bakimwanyi masozi kimuwanikira wati alina gwe yasomera ennaku ezo bwagenda azaala omwana akulanga bitooke byekawanda omwana akula ku speed ya yiri naye ate kese tulina ebiseera ebisinga tulina emulaga abaana babbi bamula kati n'omuli firimu eyo gyendegera bbala munywera singa omukazi we temumusasula sente agenda kuba yabya mwenna nze kyekyomwana nateekawo gundi mujja kumbuli mutalogera muno voice note wana era mwajja mubipanga ekintu ky'omwana mwajja mwakipangira ku geeti wali nti bangobye kuba teri yakwata vidiyo eri awo wabula kajja katambize muzigulire ndi lubuto awe mwatandikira ekintu ky'omwana nga mukizimba mbu mumugobye awo ekintu ekyo wekyatandikira nti bamugobye okugenda oyingira simanyi okulaba simanyi mu meeting biki ekintu ky'omwana mwatandika okipanga waliwo ngambi wano nti waliwo musajja waffe South Africa yabadde South Africa yate muna abantu bano Lumbi yajja kubayo tooki yatuwulira ekyatta goloba kuba goloba ono abamutta baalinga bakyali bate baali bakweka mu Nuupu ebyo byonna munnaye Lumbi yajja binoonyerezaako eyo so mugende empola Nuupu tukyanoonya ekyatta goloba wansi eyo mu maserengeta mugende empola Nuupu ebintu bino mukyabirooza nga byakusaaga bwogenda genda naye tukyanoonya ekyatta goloba awo nja kubuuka Lumbi kulaba kuoli njogedde ku kya goloba kubawo tooki awo abantu ojja basootolera obabuulire neze nkugambye South Africa golobo yenfainze nkyaginoonyerezaako kisoboka okuba ng'abantu abeefula bakyali ba Bobi Wine bapangira omuvubuka oyo okubeera nga nattibwa ate nga n'oza n'okwesanga bakyaliyo nti beefudde ba Nuupu abasinga bonna bali bakolera Museveni kuba abavubuka baabo baagala nnyo ssente y'ensonga abasinga emirimu gyabwe mugimanyi ate baagala nnyo ssente z'amangu abo be bantu abasinga okubanga Justice Waire yali mulegiti bamutta goloba kati waliyo ganja yekka nomani era bonna abeepanga abasinga bonna abeetimba mbugone mu mukwano gwa Bobi Wine tebaali bakwano ba Bobi Wine kuva dda bino bimula basagala bya surprising nenva ya goloba ekyabuuza kuba goloba abamutta baali bakyaliibe South Africa tunakubawo tooki temujja kwebaka tugenda soka tubatwala empola tukete mutuvuga nnyo speed tuli busy naye nga ffe bitujja tumanyi bitaliko kugattagatta besides manyi ebyo kugatta tusobola ffenna okugatta ebintu tusobola bigatta byangu tusobola bigattagatta amangu ago tubigattaga tubako kye tugattagatta tukiwa eggwanga naye just wagala kulaba nga temuli ate bantu babi temwefuna nnyo ate temuli babi nnyo okitegeera tugende empola mu speed entuufu wadde tukyabuuza ekyattooli ne naawe nsuubira Lumbi ajja kukubawo ko ttooki ajja binoonyereza ze nkugambye abatta goloba baali ba Nuupu ne Nuupu eri feeke egenda yeeboneka mpola kubanza abo mbamanyi abo bali wansi awo baagala nnyo ssente mwenda kumanya Museveni bannange Museveni musajja mudidi kati okwate kati akazi kattu kati Lumbi kabadde ateeka ku video sibeka baita ante kaduuka kati ante kaduuka osibe waaki you looking for people to arrest and you arrest a woman like Madam Kaduuka why are you arresting a woman like Madam Kaduuka kati Madam Kaduuka kali prophesize wamita simanyi kireo bayikirewo patula simanyi kireo I can prophesize oyo mukazi sasa balansedde okumurepinga omukozesa omukuba empiso balansedde omukwata mu mmana naye bamutesa yenga bakwata mu mmana baliwo obutwa bano bayita simanyi obutwa bulumbuyo oyo yabwogera ku butwa bwita kati balansedde omukozi w'obutwa nga omukozi bati mwagule bamuteeka mu kasolo era agenda kuvayo nga inainda bambi n'abaana evunzi kati yagenda kubeerawo abira akaseera katono nnyo bino bye baako ate mwetegeze engeri gye bakwatamu kati ennaku zino baactivist oba abantu engeri gye bafaamu omusajja ka video mwakalayo bakugambye muzaata sebusa yali ayiika nga bamusalako akaso bayisayo obutwa mulabye Seekanga baga bamunaaza bagamba bamunyiga olubuto ne muvaamu wadde gundi ya busa ate ebintu ebirumbu yabibagamba omuntu atandika okunywa obwo kye bayita simanyi obutwa tosobola musangamu kasa konna afa mu kalumuzibu ire mwanabika video kageze kuyetaddeyo nga Seeka agamba abaanaaza muzaata olwo kye baatya mwogere ebintu bino nga mwogera amazima nze mbeera mu gavumenti ya Bobi Wine bwensooka okukwata okuteeka liguni waliwo ka video omusajja ke yakola nga atugamba nti omusawo wa Seeka muzaata nti waliwo Seeka muzaata we basooka omudeeta oba kakensi yakateekayo nga lwogaaya akakoze mbw agamba mbuno Seeka ali bulungi Seeka ali bulungi Seeka muzaata naye gwe nalisoose okukwata oyo okusiba
dokita oyo amanye ekituufu baba manyi bya dokita ekituufu ate nawulidde ndo dokita oyo mwana omuto yagenda mbusaba yimuna yakola kwa muzati yakola ne ku Moze Radio ati Moze Radio yabiko omuntu ate simanyi nsonga akyate oyo yalwala alusa simanyi yalwala simanyi alusa ate yamujjanja Moze Radio omuntu mate yajjanja byo nomde semu dokita semu professor semu ati mbaina MDD simanyi master degree simanyi ni brain operation surgery ate munagenda mu stomach operatives buluwo ulirange teke eti ndo tokirizibwa nti ate bakiriziddwa ddala aba family yo kuyingizaayo manyo yo kalasi mbotaba bitambo asini kati yasini bamutaddemu ddala kati bayino gwa bamulepinga kati bambi omukazi watu leo kati ali mugasajja galina mask gagalage kamukozesa usebe na inaga sajja olabo kati yina police mwe yambala kokola kubi sasa tutekedani aliko mumugenda mu koti omugamba ulumiza ndi akubisa soso gabambo yali nkubi murderers walking in broad daylight bambala bukokolo ndi police ya Uganda since when kati okwataka olanka antikaduka sosevo antikaduka naye muntu wa bulijjo nti aide ebimuluma nga ye ebimunyigiriza agezako kubigabanya n'ensi kati otandika okudda kawalanga ako n'okoloonya n'okagoba noonya baabo balumbuye ebimujjo bimunoonya nze mwanvaako nti mwakizuula nti nkola noonya ssente seetaaga ssente simanyi mubikimbu omusawo yakwata ku mutego gwa Moze Radio era etteeka eryali limu nga bagamba tomukkiriza abaazana Sheikh Muzata mwawulidde nti abaamunaaza balina kye beekengera ku lubuto lwe owulira nange ebituuka mu eyayekike ne bakutwala mu eri eddwaliro nti halasi tosobola kusukkawo osobola okusukkawo siye tobeera mu byabufuzi naye omuntu alina ebyobufuzi obanga alinamu ka leadership ewantu wonna gavumenti ekimala munnaayo oba wafa dda era abasawo baawo beetaga bonna okukwata emubakuba emiggo baba bamanyi amazima eddwaliro tagenda mukunsobola kulaba muntu yenna aba alwadde kati Museveni okumanya musajja muyaye Museveni agenda okumanya nti nno omusajja yanywa Seeka Muzate yamuwa oyo simanyi Seeka Gugu yawasimanyi Muzate obuto kuba gwatu moyo Seeka Gugu nasiga obuswa ku budagala ku dobola buno w'emmanju nasiga obutwa wonna ku guje babeeranga eyo mu nnyimbe nasiga obutwa wonna pagira Muzate yamasajja tuyafuna obuto kati Seeka Gugu twamala omubuuka Seeka Gugu atutidde Muzate naye n'alimba mbu azimbi olubuto gwe mazinga tofa simanyi Seeka Gugu ngato nafa wazimbo olubuto kale ninze lwabiki wategerawo bamala okuwandiika ko tumaze okubuuka nti gotunda abasiraamu State House ensi yonna emaze okukulaga okwanjala n'abaseeka bamaseeka bakukyayidda bafiiriddwa Seeka ow'amaanyi Seeka Muzata n'ogenda ku matale bakukuba olubuto ekifaananyi bw'ozimbye olubuto otuuse wano olubuto lwo lwazimba Seeka Gugu tuliko ki ennaku zino ne Seeka Gugu kande tekabanga kandese dakika za giga 2:15 nga tumyanza oyo andika duka bagenda kumutta oyo andika duka alina sikikyogera mububi oyo tasobola kuwona jukira abadde radiko tasobola kuwona bajja kumubaddiza bajja kumuliza koti jukira terina mu demandinga talina nnyo weekutte nti nno bawa amaanyi nti bawa NUP nti bagangere bamubeiringayo nga bashambi mu malende oyo muntu wa bulijjo ndayina otaddamu okulaba kakasana bana abasajja batemu ate nga bambi abadde n'omwana kisinga okunuma bambi yakazaala Seeka Gugu ani baba na Uganda temwagala kwogera mazima mwe mubuzo olubuto lutuuse olwali lugizi lupinduuse lutuuse olubuto ibanga Shamimu ali ku kesi Shamimu mali ndo bali ku kesi mukama wa amaanyi nayi no mwangwiza kuba na abasajja bakwata mu kakebe kakalimu simanyi arsenic ne bamussa mu njala naye ambala kagundi ne bamuwa omukazi
jukira abakazi babasiba mugundi mulimu bino abakazi bateeka mu makomera mu mukazi olina kubeera n'abakazi balina okukebera wansi muyinza okujja ne kandida wa wansi mutawaliza kudula bwebo balina okukebera oba olinamu STD yonna kati omusawo ennyini agenda okukebera mukazi munno bamuteesa obutwa bwa asasidi ku ngalo n'akukebera bw'atyo n'akuteekayo obutwa mu mbugo mwennyini ate akatwa kaddukira mu mbugo wallala julahallawula Senya kaduka nkulayirira wabeerawo omukazi agenda okukebera mugone bwakebera obukyala kandida kusitama ku toilet kuba bakebera abakazi simanyi kusitama ku toilet omuntu yena baddeko ko mukomera nze amakomera galinga justing boarding school yange banga nsiba makomera city nebintu bimanya abakazi boodi abira ko complaints alinga zimu kubakebera nge bambagana olira era bamuga balimba ndi mu mwezi takebewa ne mukomera bakebera abakyala manya abakazi bakebera obuyonjo andika duka togeza n'obikuka amagulu boti n'ogagaziya nti bakebere wallahi bagenda kuteekayo asiniki bagenda kuteekayo asiniki we mama Diamond bwe yagenda oteeka mu Zali Zali bwe yali atambudde wano mama Diamond agenda muteekayo asiniki ate system zijja zigali zitane jukira ayivapula akola kye bayita asiniko yo bw'omuteeka ye alina oluvundi lwagira akubooteza nagenda biranga ateekamu alufu n'abakyala be muwulira basiba bawunyawunya ndukakananga omuntu yenayina badamu kuduuka togeza n'obikuka amagulu era bw'obeera muwadde n'igundi awo mubukebera so infection tokkiriza rasita mwana pulali yakuteeka butwa mu mbugo tokkiriza tobikiriza emmere bwe bakuwa emmere sooka ogaana embeeramu ne iniment omulala yayiye mukyuse beeramu obuzikusaasidde mukazi wa baagala obeera obadde oyonsa mwana amabere gazimba gatane gabikenga pipa gubindi gabaluke bubalusi obere ng'otonya butonya amabere weekyawo obere depressed ng'ogalabako ng'olaba ebbeere likutonya kuba mukazi watte obadde oyo be baagala bakulaba engeri ebbeere litonya mu kkomera nga litonya liti litonya nze amakomera nga manyi nnyo nabeeranga omwo nyenga n'abakazi wali bayitanga foreign mukeera kumakya kusimba we muteeruzira zize nali ebyo emirundi 8 ekitono nali nze muntu akukomera nnyuma nansibwa kyali kisirani nga kyentambulirako nyenga ziri gye bayita foreign muzukka ne basoka bababala eyo yali mbi muganda wange yongeye kutula mwasuze ku budeeya Katikkiro yabya ne kapiro ne kapiro azinga bisuukasuuka budeeya musula ku budeeya ne mwala muti musulanga ngo ku biyumba bye mwana life yekomera budeeya nno si bitanda budeeya n'abakazi bababuli kati mugenda osanga abakazi mu kulima mwana usikomera life yekomera mwana sebo basasulanga bawadde ni sente bwe bateeka ku kimoloka kumpi mugende mulime abantu wali okulima nenga sirinaamu yadde akalima ndi toto wa site nenga muganda wange bosigali babega kiboko yayaye mulima ne mwezibirira mu bitimbira nga oli alima toyina kuleka munno toyina kuleka tijukira mbira mabera muganda wange era baberere abasiya zingi muganda wange ekibera wali omusajja akuteeka ennyuma ku maaso go boti nga jasa akunaamiriza boti jukira toyina mutema kabira toyina mutema kisinzo ne oyina kulima after yi nze bintu byekomera bye Uganda bimanyi just mwana tocha nibagiyita foreign abagimanyi foreign ogimanyi yangu tulange yali ngambi gasijagala lwengende luzira nga sibyagala bakunoonyeza ku mwana kumanyi ko ne babazuku safirimbi foreign nekaya muzuku kane moyo oyina okuba n'ennamba yo oyina okubenga yebobira mu namba mweyimirira mukama katonda zibanga 3 yo kumakya eyo ng'emenye yo ebikiro n'abakazi ogenda owulira tukoye foreign naye nga wa Nabila ali mubikolako Nabila bikoleko andikaduka aveyo nenze mbawulidde sibyangu nnyo
ate ne communization yako kiri kimu bannange nako soko kuyingira mu komera namanya nti ngenda kubeera nga ndifuuse essomero oyingira yogo kisira nkisigera kigobera nenga obeera omwekwafu ba yakafuluma y'emyezi ebiri bamuzizaayo oba kusanza omuze ekiriro bakibye bubyawo waliwo ekiriro nga banze bansibira ku bukeesi obutonotono obw'ebiriro kusanga ne kamotorola bakamotorola kali awo kaliroliro ekiriro tekirina lisiiti kiro bakitrapinze mwana ate nga jjukira naawe ojjukira obeera ku street olina okugula ebijjo buli mukyenda ze n'ejjuguli ne mwana kati lumu yagenda n'entunda awo embojja y'omusajja musajja namuggyako embojja wasali zino zinnokia bipeesa natunda embojja teyanfuukira embojja atazogirakako keesi nti embojja bagikubirako ko omukazi biki omukazi bamunyola omukono yali ya mukazi biki embojja yafuuka embojja muganda nge bannoonya buli wamu obusajja bannange luwenzira bakunoonya naye nga mwana agireeta bulesi nenjigula emitwalo 2 ze nenjitunda oba nga na 8 naye embojja yafuuka embojja nenga nze ebiriro byansi byange ebyo embivaamu nenga okulonda kutuuse baganda bange nakukampitemu njakubeerako nga ndaba lumbuye edda nakuyitamu baganda bange n'okunoonya kasente bannaayo obuvunaanyizibwa bwayitirira ezo embojja zikubya so muganda wange waliwo zali gundi yali yakajja enkyeyi buno busamusango bumotololo bwa flippinga ngo bukubya so nga buli kamu omusomizo gamba kalika buli kamu nga buli kotunda era nyuma obaduka era nebakafuna era babeera bayakatapi baje kalika muntu sanye kiki ganda amufuro nonjulira muganda bamaamiri gwali akanika amasimu awo line rasta omanya amasimu ngeje gansi byanga yalabbe nsimu gansi byanga musango gyonna simu otuuze simu adega siwulira wekaya kalimu kentegeera nti nzija nembeerako nezange nga mukaaga etwalo gyange mukaaga ku kiyiina bizibu ka bizinesi yange ngula yawaga nimanfunyako omutwalo gumu kitundu ng'amagoba nze nga siremezaamu nze ng'ozimpa manya nkozeyo ka profit ka lwasa nga mpitayo sadyako ekirungi kyange nendyako ku kipa gwange okakokola nenyingira mu kibande ye twaliya tulaba kupe n'osokunga yawe bwe Uganda wange n'osiba takisiri tuyenda n'otumba y'amaaso ng'entinya muntu ayingira mu kibande abalaba nga mwe mutulema mabega munzikiza n'engeri z'okalibeera gakamali waddange life ya city mazi bakubiyemu ojja gwolina ebicupa by'ebbiira newanange akashiru kujjukira muganda wange kakawanye muganda wange kyagayaga gwalina ku kasente nno gwalina yakuyimba management naye nga petole bakubbala onokujja nange kicupa kya simanja kyakokakola ekyo ekya sipaika nojja nettunga kasenga ali wali bigikigo obadde ono ojjukira ovatunda kisimu bagitanga kitate tiriteni ekyo embojja yankubya so ze nnoonyanga just mutwalo nga nsuubula gye ndaba nti ejja kutuuka baana bazijjanga emakiriri nga bazikubye mu sitero by'obubebi naye nga nze njiyimiriramu engera ajja mu kimanda nga golina okulaba championi ziri gyokuta ogucupa ogwa kresti nga kunene gute ebategera nti no bakujja kubbala baguze essimu nawe kimanya ekyo ekyayifu nkimyesinga baganda bange banyo bandiddamu kiraba neetaaga bwobukulembeze wabupyasikasire mu mbeera nga ngatta ennyingo zange
Netagamu obukulembeze obupya. Ashire Queenies. Netagamu obukulembeze obupya. Kana ifako. Na nyansa be namba yange. We dem storage na. Magana bange kazo kempite mwana. Kazo kempite. Bazinechire banange abakazi kazo kembabuzi. Ashiri Queenies kazo kembuza abakazi nga sinna again. Bachi bana abakazi bo mutundya kukubo wala demu go tundya kukubo nolabanga demu wa amanyi nnyo. Bademu mwana bademu swinge jitu abagayi twinenge jitu goba mbademu nolabanga demu ogamba waso nandaga wenfo afukisa wallahi mba kuchikumuzuli. Wada abakazi abo baguluyi bagajja nagaba mugwe cowboy mwana olabika bulonje nyo njagala jasikobe mwaka gote mwine yolowe. Naye wala demu gola banogamba mwana kademu ngakamanyi kano. Neba demu ayinza okutambuza bakazi kimu tutambuza demu akutambuza mu Katonda mu ggulu na kudese ebintu obulabula bomutute ku budeti dinambo okakasa abakazi mutukoze ebintu ne mu Katonda mu ggulu omukazi zinasinzo obajja ko luzi kisinga okubanzi jakolo chembati yako kiri kimo ba sexenze kisasinzo okunumya omuntu evala banze nabavaako mwana nonya sente sexa asobola okukulumya nakulaga tulina grade ye ne sex osobola okutuuka no asita mwana ebizi avala baze nafane ko binyonyi mwana ebikinyonyi yuso kiyinza okujjawo ne kikutambuza n'okwata omunyonyi n'ogwambula wali nga omanyi mu Katonda mu ggulu go gumwe bakako agenda kuba kuyambye buyambi ulira statement ye nyongeze dobozi kale dobozi ndiongeza takati badde nkyabagamba osobola okusanga sexe mwana sexe n'ogamba ba sexe okuwa akagenda kuba kuyambye buyambi ne mu Katonda mu ggulu ngolaba byonna n'oteeka n'okujjamu engoye omuggyemu akawale biki no bimuggyemu olwo atadde wali amagulu alinze embugu ojozi ne kumanya okuyageze ebigundi byonna ebigere amagulu yagashevize dda bikimunye zishevize mbazaawo nyabulungi mbuno muzekwezina olwakkiriza mwezi mu Katonda mu ggulu ngolaba omutima gugamba bannageza bakatonda amagulu alemekkawombako nzawa lemena mukubira si wala wo mukazi gojjamu empali nasigala gamba gula akoze bwati akoleze ido ya malaka pira jestinga goyali awa jemu empali agaga mugulu agalese bwati yibambi bwati jango sokologa muloge ndi akuliga nagisa jikutunuza mu bwati agamba kwata yiyo jango sige sabulenya kuba naye bintu byakweberera mu omanya nti abakazi bano boge no kumwe bagako toyina kyo jjayo ogenda ida kumufunyisa lubudo bakujjo nagisi kote tuina bya banyi betu jamu bino bitu bya kwegana agenda kusiga kalimbwe obogera mufunyisa lubuto ye mpeera yokubera kamugenda kuza tiwali kiyala n'abakazi mmwe bibabulira nga muri eyo empeera yokwezira jasi musajja kumanzisa na kusiga kalimbwe nothing at all naye mu Katonda mu ggulu omukazi ayebe akawo n'agira bwati amagulu n'agabikula bwati ng'olyawo naawe ogamba Katonda mu ggulu kwa jukira obera kundaba ku kinengere gy'osoba mbokyo muteekamu akasolo obana chikiza nti ndanga tadde banne kwa ibiramo Katonda kola akaseera ako kakabira akazibu nnyo kabaga ka struggle tekabayina struggle mbabo eri jalimu kano kaba kalala tusula kuchikirize kwa osoba mu woti nogaba neta kwa mulimu ebikazi nga kyo kizina kivavaawo ebyo nange nabifunako ngo ukweze omukizigo mu akasolo ekibango olibanga kukuba jeke nga kivaawo kikuba jeke nga kibuka mo mami kyokano kivaawo kati ekikono otegula kivaawo bisibya nabiko naye waliwo kimazi by'oyinza okufuna n'ogamba mu Katonda mu ggulu kino kinyambye n'owewo kakasani Katonda banneeva abasajja ffe tusinga kino nkyogera jjo nawe oli cowboy yenna ng'oli eyo gw'oli ku kituufu bano abakazi bonna byebamo ekiwugula abakazi abe kibafuula abakabi ffe tukirina mu mpale wallahi gwegala okakasa ddeemu obuyinza okulowooza ddeemu akuyamba ddeemu muteekemu akasolo demu muteke mwaka solo boti ngotandika okumuzina boti just take butesi just kasolo boti omerengo zalira ku matama boti ngoyingiza bwingi kizibiriza amasa malemu kyonna bwangu magezi negagende kibadde kyefuula ekyakayibode grandi bijogo ina kye kinoonya bimaziba naye birengeza nze nabivaako noonya sente
omukazi oyinza okuloza akuyambi ne muteke mu just akasoroka mukonyeko bo kigere nkigwa mugeze kita kyonna muguruka me kino kipulukinge badde mayibyo kinze kinyamba na buyambi okumba kumba ne kizenda omukazi oteka mu tesi just bundi first clutch what no muteka mu ekisunda mata naso kazibiriza kwatonga yati Kenya gwo mufumba la video yange gendo sokola bifuse je fetu kukitufu gendo labi funa omukazi wo tandika okumunyeba muntu nuli ali kumwana asingozi anazibiriza amaso omusajja oba kwala lingo labide wacho kirimu kizira nenga kisefude kizibiride kitebe kyafude kizibiride kiwuli amubije kiwulira feeling baba tebaliwa amagezi bwera gagwera mawe era zikamba buli omusajja ne wagula enjumba nagera gaba ne mufunamu ababine baba yingirira omukazi abataliwo obongo bonna baba bwagenze n'abakazi baagala ebintu by'okubazina nze bakyalo omukazi angamba nti onyamba kuki nga kuteeke mulabo wotaasindogome ate kwagala obulamu bwabwe bulabe ng'olinga bujjamu nga gujjemu ekiwuulu ng'omuntu gwe bajjamu omutima banga akasokolayo bw'oti nga bwefudde amaze bawulira obubi nnyo bw'omuggyemu kyasinga okwe nze sikyasobola kungamba nti waliyo omukazi ayinza okungamba nti oli okunyamba buyambi mbuze gw'oli ku muzo